Omukichiro chalero, President Yewanye omutemu akwatiddwa ba minister bagenda kubalopa. Esawa ziweze satuweze chile omusibi omutendo banafa batuliza amawulire gagano ku CBS FM y'obujjajja nze Katabira Daniel omuzukulu wa Mbazira. Polisi egomba ngerebu mune polisi emitiana bakuto omuvubuka kalibu temu emyaka 35 Katumba Vincent agambi bw'okutemula omusaserdoti Reverend Father Kasambula Josephat olw'enkayana z'ettaka. Omusasi waffe Patrick Serugo kaltuvire ku ntono. Katumba Vincent nzalwa yoku kyalo Mamba mugombala y'ekyegonza mu district egomba akwatiddwa kawungezi ka leero bwabadde atambulira ku lyato ku nnyanja Wamala era mamukwatidde wakati w'ekizinga eky'ekiraza ng'agenda okusomoka adde ku mwalo ogweka Namukwiri ogusangibwa mu district ye Mubende nga n'eryato lyabadde avuga nti yalibbye ku muvubi omu ate yatoloke. Kyokka mu kumukwata aliko omuntu gw'afumise ekiso mu mugongo era omuntu oyo n'addusibwa mu ddwaliro ery'emityana. Katuva Vincent akawungezi k'eggulo yafumise ekiso era natta Reverend Father Kasambula Josephat w'emyaka 65 abadde akulira mu kigo kye Lwamata mu disitulikiti y'Ekiboga. Nga Father oyo baamutidde ku kyalo Lukunyu okumpi n'omwalo gw'e Mamba mu disitulikiti y'Eggomba. Nga Father yabadde agenze kugoba muvubuka oyo ku ttaka lye erya acres 15 Father kwe yazimba n'enju. Kyokka omuvubuka oyo n'alyesenzaako ku kifuba. Ssentebe w'Eggomba ly'ekyegonza mu Ggomba Seguya Godfrey ategeeza CBS nti abakulembeze wamu n'abavubi ku nnyanja Wamala beegatidde wamu ne balondola omuvubuka oyo okuva ku makya okutuusa bwe bamukutte. N'asaba abakwasisa amateeka nti bamukangavule bamuwe ekibonerezo eky'amaanyi. Njagala okwebaza Chairman Waleke Wamala Mamusechi mu yatwadde nnyini n'abasajja basobola okukwata omusajja okalibutemu yatemudde Father Kasambula. Twebaziza nnyo Chairman nga ali Waleke Wamala w'abavubi atuyambye nnyo atuwadde nnyini wetadde amafuta n'ettambuza wonna paka zitumukutte n'abavuzi wonna abakuleke Wamala ababadde beetabyemu mulondoola gwabadde atuuka mulona linnyo mwebalire ddala omutwala gwe mukoze naye mulanga gwe nkubira gavumenti ku nsonga eno. Omwami yabadde mukimu ebbanga lyonna yatala abantu ekalangala gavumenti zemusalize emyaka 2 ate abalamuzi ne bakendeeza ne bamuza ku myaka 7 weyavaayo abadde amaze emyaka 2 ku kyalo era kwavudde okutafaaza. Nsaba ku lumu bonna abakutta ku nsonga eno musajja balemu mukwasakisa kubanga mutemu olaba n'abamukutta abadde era agenda kuttako omutwe tumanye batayanaawula tukusabira atalidda mityana. Yakulanga omuduumizi wa polisi y'Eggomba Afande Rugumayo Charles naye yeebazizza abeenyigidde mu kikwekweto ekyo ekikutte omuvubuka oyo n'agamba nti omuvubuka oyo bamwongedde ku kitebe kya polisi ey'empigi gy'agenda okuwera ennemba n'emisango oluvannyuma. Ku lwa CBS nze Patrick Serugo. Y'omugenzi Reverend Father Kasambula aziikiddwa olwaleero ku kitebe ekikulu eky'essaza lya Kiyinda Mityana. Paalamenti ya Uganda egumbudde nnyo baminisita abatandikiddewo okwebulankanya mu ntula za paalamenti ng'ekisanja kino kye bajja bakitandikeko. Olwaleero amyuka sipiika wa paalamenti Anita Among anyize nnyo n'ayimiriza entula za paalamenti okutuuka wiiki ejja olwa baminisita obutalinnyayo okunnyonnyola ku nsonga ezibadde mu ddiiro. Bwe bituuse wano Nampala wa gavumenti mu paalamenti Thomas Taibwa asazeewo okuwemukira baminisita bano agambye nti waakuba wawaabira eri mukama waabwe pulezidenti n'eri ssaabaminisita. Taibwa naye yeebuuzizza ensonga eremesa baminisita abangi batyo okubeera mu ntuula za paalamenti. Mu minisitule bwemubeeramu baminisita basatu mukoreta imutebu mukirizaganye nti wiiki eno gw'ojja kubeera mu paalamenti wiiki edako ono yajja kubeera mu paalamenti kusanga nti buli ssaawa tulinawo minisita bwe tubeera nga tulina ministries 29 tusange nti buli minisita waku eri represented muno mu house naye ekyo tugenda kuddayo ngenda kubira prime minister nkubire ne president turabe nti bino ebintu ku mande tukyogerako mu kabinet turaba nti baminisita babeera wano. Wabula Taibwa yeekwasizza n'ekirwadde kya COVID-19 kibakoze bubi nnyo kubanga buli lutuula balina okwerondamu abanaakiika okusobola okwewa amabanga. Naye kati bwe tutuuka ku issue za national importance awo tuba tetutegeera issue ki gye bagenda kuleeta. So omuntu ayinza kuleeta issue nga minisita oyo nga taliko ate nga ffe tusaidi yaffe tetujja kuwa space yaffe baminisita bokka bwompa ba MPs 6 nja kunoonya bwe tuba distributinga tugambe nti baminisita wasooke waje bana balina issues abalamuwe ba MPs space nabo bajje bakiike
otherwise eja kuba cabinet turi kinana senawe tuyingira eja kuba cabinet iyo fa na yacho te chija ko ucho kugamba ntiba minister bamute baje mu parliament kino cha kuyigira ko ba minister tutegere nti president yaturonda kujane tukorere gwanga Amyuka Nampala waludu olufuganya government romba kwa mchalo wechibuga jinja manjeri chibakutika achino ganyi zanti wa ministro kutabira montula za parlamenti bachikola mungiri ya jogo Rido of opposition ni wanarabu mpuga vera u na ambesha vera u buwana wana vera u na yo wabaka tujane vivu uze vinji atene mbera wa antifejevali zebaita muwanseyo ngatata gokudivu amu kwa ambagira u Nateri ya tudamu, tutu ulao, parliament ya lugwa ni mugenda, nenga tofungyechi ya kudamu. Mwagamba tibalinda after week, 2 weeks ite wala vika. Omulimu kwa government chief wipoyo kayebwa. Omulimu kwa kwetu onda, bulisawa mwusanyiwe, bulisawa mtusanyiwe. Wati basabala kufanga bata ambuze mirimu, kubabwenga bale kulida. Ombaka wa Nakaseke Central Alan Mayanja Sebunya na ombaka wa mchalo wa district ya Kalanga la Helen Nachimoli awade nensongeze tawakisaba minister kwa nukula basiga deba kukuluma. Chino chela likirizele kwanga wa minister balo ozango wabafuga makaga abwe boja wano mukantini. Moto kababa deo kubochi la vila kuparking. Parking hii abwe ya waguru ejude. Zoro wano mbade na kuda paper. Matter of national importance. Katuke na kuogira kusonga edwa yoli ya botarangu. Contract ya webo mulimu na edwa yote mulimu masanyara water system tekola abasawo bajjanjabira abalwadde ku misubbaawa kutadoba gwe contract olyeri tokola mirimu oboli aba minister ba parliament kati bajifuddo bashi batuyisambo isa maso atanga tulidobozi lya abanna Uganda banji nyinza okubanjikirira Kalangala ne nchikirira ne banna Uganda bonna kubensonga jamba dengendo okuweya ebyobulamu ya gwanga lyonna so gamazima ba minister batubale mukako obuntu Jevu Deko, President Museveni yategeze gwanga ntiba minister byalonda kuluno bavubi bennyini nti edaye nsonga lwaki kabineti yo nene obwenkani dawo ya bavubi 82 nti yabalonda okwangu yake emirimu gya government. Jesus, when he started his movement, there were intellectuals, they were called Pharisees, highly educated people. But Jesus went for the fishermen. Jesus did not recruit Pharisees, he did not recruit Levites, he did not recruit the other one, Sadducees. He went for Simon Peter, and he went for the other ones. Of course, he had also some intellectuals. Polisi mu bendo bendi lye Kigezi etandise okunoonyereza ku ky'abasirikale ab'okumuliraana Rwanda abasindiridde mu Uganda amasasi agamutiddewo nga kigambibwa nti yabadde akusebya amaguzi okubiyingiza e Rwanda. Omugenzi ye Kadogo Justus Kabagambi wa myaka 25 kigambibwa nti yabadde mutuuze ku kyalo Lutare ekiri mu disitulikiti ye Kabale yatiddwa olunaku lw'eggulo. Ku kyalo Kitovu mu disitulikiti ye Bwerera munda mu Rwanda kitundu kya kilomita okuva mu Uganda. Kitegere kisenti ono yabadde akusawaragi n'ebizigo ebizigula ensusu z'abakyala ng'agezaako okubiyingiza mu Rwanda nga mu kiseera kino omulambo gwe gukyali mu mikono gy'ab'obuyinza e Rwanda. Omwogezi wa poliisi mu bendo bendi ly'ekigezi Eli Mate ategeeza nti mu kiseera kino bakyanoonyereza. This is a shooting incident that happened in Rwanda about a half kilometers inside the borderline where they claim that a 25 years old man from Uganda is said to have been shot inside there for allegedly smuggling waraji and cosmetics therein. However, I know very soon our concerned relevant officers here in Uganda will make efforts to establish the truth of the matter and to ensure that the body is brought back for a decent burial. Government ya Bungereza edukidde Uganda ekiwadde dozi eddagala 29 n'okusoba erigema ekiwadde kya COVID-19 ekika kya AstraZeneca. Omusasi waffe Kakooza George William yalina ebisingawo. Olwaleero Uganda lwefunye edozi z'eddagala 29,952 nga lyakika ekya AstraZeneca nga livudde mu mukago ogwa COVAX facility
nezikwasibwa minister omubezi owebyobulamu ebisookerwako Margaret Muhanga ku mukolo ogubadde ku kitebe kya National Medical Stores Entebbe era nga zimukwasiddwa Andrew Oken akulira ebyenkulaakulana ku kitebe kya Bungereza wano mu Uganda. Ng'ayogerera ku mukolo guno, Minister Muhanga akakasizza nti Uganda eri mu nteekateeka ey'okufuna eddagala ery'okugema bannansi abasoba mu bukadde 22 okuli abasomesa, abantu abasukka emyaka 18 awamu n'abo abasukka emyaka 5 abagwa mu kiti ekisinga okukosebwa ekirwadde kya COVID-19. And in addition, consideration will be given to children between 12 and 18 when we get the Pfizer vaccine. Purchase through the COVAX facility. We are also doing some purchases through the European Union and also purchase of vaccinations from manufacturing countries. Ng'ayogerera ku mukolo guno, Andrew Oken akakasizza nti enteekateeka ey'okuleeta eddagala ery'olwaleero kye kimu ku biruubirirwa omukago ogwa COVAX Facility kyeguliko eky'okuwa Uganda doozi z'eddagala esoba mu kakadde akamu 70,000 n'ezigwamu. Ssenkulu w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku kukuuma, okutereka wamu n'okubunyisa eddagala lya Uganda, Moses Kamabaale, akakasizza nti eddagala lino newakubadde nga likwasiddwa Uganda olwaleero tebalina buvunaanyizibwa kutandika kulisaasaanya okujjako nga bafunye enteekateeka okuva mu disitulikiti ez'enjawulo nga bayita mu minisitule y'ebyobulamu ku ngaba gye banaaligabamu. Kati minisitule y'ebyobulamu ekompayiringa oba efuna enkozesa ya vaccine ezo zetwatwala mu disitulikiti zonna, tulabe disitulikiti ki ezaazikozesa bulungi ate ezeetaaga endala ze tujja kusookerako wa vaccine zino. Noolwekyo tujja kulindako ndowooza mu wiiki ng'emu oba bbiri zino vaccine tujja kuba tumaze okuzituusa ku bannayuganda bonna. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze Jojuliam Kakooza, Entebbe. Ebyo nga bikyali bitya, ekirwadde kya COVID-19 nate kizzeemu okusaasaanira. Alipoota ya minisitule y'ebyobulamu ey'olwaleero egambye nti kisaasaanidde ku bitundu 5/10 bw'ogeraganya n'ebitundu 3 ebyalangiriddwa eggulo. Olwalira abantu 159 bebazuuliddwa mu akawuka kwaba 13 abaakebereddwa eggulo. Era kakano omuwendo ogwawamu ogw'abantu abaakazuulwamu COVID-19 bali 97,453. Abasigadde ku bitanda omuwendo gweyongeddeko baweze 527, so nga abaakagemebwa baweze akadde kamu 24,886. Minisitule y'ebyobulamu era egambye nti abantu abalala 14 bafudde ekirwadde kino leero, era kakana abaakafa olumbulege lwa COVID-19 baweze 12,931, ate abaakasiibulwa okuva mu malwaliro kakano bali 9,015,217. Manya obubono obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebanga. Buli muntu yenna alina amaka kimukakatako okusimba emiti, nga munnamateeka Dr. Kagezi Kasozi Nathan bw'annyonnyola. Etteeka lya Local Government Act akawaira 39 kalagira buli district okuyisa bylaws, amateeka agatwala district eyo. Era amateeka gano district ezisinga ez'omu byalo zaagayisa. Kati amateeka ago nga galagira buli muntu akulira amakage okulaba nga buli mwaka ekitono nnyo aba asimbyeyo emiti 5 mutakalye oba okusimbawo awakaawo ekitono nnyo n'obeerawo n'emiti 5. Kakisa kizuulibwa nti awakaawo tewali muti gwonna ng'obaddewo ebbanga lyonna osobola okuvunaanibwa era osobola okusindikibwa mu nkomyo n'omalayo ebbanga eritasukka myezi 6 oba okuwesebwa engassi ya nusu 5 oba okukola ebibonerezo byombi. Amyuka Speaker wa Parliament ya Uganda Anita Among alagidde abaka ba Parliament okweyambisa sabiiti ejjo okumaliza reporters bajje mu kunoonyereza ku nteekateeka y'emyoga. Anita Among yasindika abaka mu bitundu bye bakiikirira banoonyereze ku nteekateeka eno government gye yakasaasaanyaako ensimbi ezisoba mu 200,000. Wabula mu bitundu ebisinga ababaka gye babadde, alipoota ezivaayo ziraga si nnungi n'akamu ku nteekateeka y'emyoga. Ezimu ensimbi zaalibwanga abantu nga balowooza nti za kalulu, endala ebibiina ebimu byali bya mpewo. Ebitundu ebirala ebibiina okufuna ensimbi basabibwanga ekyojja mu miro n'emivuyo emirala mingi egifaananako bwe gityo.
Anita Amonga ategeza abakanti alipota zino parliament ezeetaaga erejja zikubaganya ebirowoozo. The reports will be discussed and debated openly for the Ugandans to know that as much as they think there is no support they get from government, government sends the money down there and people end up enriching themselves with the money that are sent. So we'll have an open debate in this house and each sub-regional group will present a report in regard to the findings in their constituencies or their districts. Azimu okulabula nti omuntu yenna n'okuluwaayo mu alipoota zino nga yeenyigira mu gugulimbo w'emyoga omuli abakungu ba disitulikiti ba RDC ba DPC n'abalala nti bakangavvulwa ng'amateeka bwe galagira. The reason behind this is for us to be able to understand what happened to emyoga, has it created any impact, were there guidelines that were given to be used, and what enabling law was in place. And if there was any enabling law, what are the sanctions for the people who have misused this money? We must work for our people out there. They are the representatives of those Ugandans, and we must show them that we need a corrupt-free country. Meya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja mwennyamivu olw'ebyobufuzi ebiyingiziddwa mu nsonga z'obusiraamu e Masaka. Tom Sain Kayinja katuwa ebisanga ebisingawo. Meya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja mwennyamivu olw'ebyobufuzi ebiyingiziddwa mu nsonga z'obusiraamu e Masaka n'engeri gye zikwatiddwamu gy'agambye nti etyobodde nnyo ekitiibwa ky'abakulembeze b'obusiraamu e Masaka. Bino meya wa Masaka City Florence Namayanja abyogeredde mu bannamawulire oluvannyuma lw'okukyalako mu kkomera ly'okusaza e Masaka. Imamu w'omuzikiti omukulu ogw'e Masaka Sheikh Abbas Nseera n'abalala basatu gye basindikiddwa ku alimanda oluvannyuma lw'omulamuzi wa kkooti ente e Masaka Grace Wakoli okubasomera emisango ena omuli ogw'okutiisatiisa okutta omuntu, okukuba n'okulumya omuntu, okukuma mu basiraamu omuliro, okulwana n'okkuba omuntu wamu n'okumutuusaako obuvune. Ku nsonga ezeekuusa ku by'eddiini y'obusiraamu ezo siziyingiramu, naye ekinkwatako kwe kuba nti mukulembeze ate mukulu ku sayidi eyo, ate n'engeri gy'ayisiddwamu etyobola ekitiibwa kye ng'omuntu omukulu ate omukulembeze ow'eddiini. N'olwekyo twalirowoozezza abantu abamu naddala bannabyabufuzi engeri gye bakwatamu ensonga ez'eddiini oba n'ensonga endala ku bantu abakulu baali badde bakitwala mpola mpola. Abawaabi mu musango guno abavunaana Imaamu kuliko Haji Yasini Kakomo, Abdala Nasuru wamu n'abalala. Ye munnamateeka w'abawawaabirwa Alexander Lula agambye nti bafuba nnyo okulaba nga bamatiza kkooti abantu baabwe beeyimirirwe. Tuzze okulwanirira abantu abamu eddembe lyabwe lye tulowooza nti liri mu kulinnyirirwa. Waliwo abasiraamu balina obuzibu bwabwe, abamu balina emisango egy'ettaka oredi egiri mu kkooti ate bagenda beggulako emisango emirala egya kriminal. Ffe kye tulowooza nti waliwo sayidi emu erina ekigendererwa ky'okunyigiriza sayidi endala, naye twagala kulwanirirako bano be baasibye abali munda tulabe engeri gye bavaamu nabo bafune obwenkanya. Kuba si kirungi nnyo okulwana na muntu nga omu emikono gyesibye ng'ate gwe egijo mirambulukufu. Tom Sange Kayinja ku CBS Masaka City. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basapama. Ekibiina ekiddukanya omupiira ku ssemazinga wa Afrika ekya CAF kikakasizza emipiira munana egy'empaka eza World Cup Qualifiers ekigenda okusambibwa mu bisaawe ebitali bya nsi ezo kiyite neutral ground olw'ebisaawe ebyalina okuzanyirwamu obutatuukana na mutindo. Kitegeezeddwa nti emipiira gino gyakuzanyibwa mu bisaawe ebyeyazike mu nsi endala. Ekimu ku mipiira gino kuliko ogwa Mali ng'etuuka ne Rwanda ogenda okuzanyibwa ngenda kusomesa 3 omwezi guno gubadde gwakuzanyirwa mu kibuga Bamako ekya Mali wabula kati gwakubeera mu Morocco. Central African Republic ng'etuuka ne Cape Verde, Cameroon nga 3 omwezi guno, Niger ng'etuuka ne Burkina Faso bakuzanyira Morocco ng'enda kusomesa mu September, Burkina Faso ne Algeria bakuzanyira Morocco, Malawi ne Mozambique bakuzanyira South Africa, Djibouti ne Niger bakuzanyira ng'enda kusomesa 5 September Morocco n'emirala.
Uganda mpakazi ne dimu chibinja A oba E ne Mali. Luanda ne Kenya ere mpira jonna gya kuzanyibwa okujikyaliza mpira jonna yakirizibwa okujikyaliza mu kisawe kya St. Mary's ekitende. Wabula mu kibinja kino Mali yeyoka etakirizibwa kukyaliza mpira wayo. Wabula kafu kakasiza we banazanyira mpira Uganda bweneve ekyalidde Mali ng'ennaku z'omwezi 14 November. Uganda Cranes mu kiseera kino eri mu nkambi etendekebwa mu kutendekebwa kukasa mmeme yayetekera empaka ezo. Uganda mpaka zino yakugulawo ne Kenya ng'enda kusomwezi bbiri omwezi okujja e Nairobi. Kyokka egenda kusobola kuzannya mu mupiira ogw'okwegezaamu ng'enda kusomwezi ssatu okuli okuzannya ne yakusooka okuzannyamu emipiira egy'okwegezaamu gya mirundi esatu ngezanya ne Syria nga 23 nenga 26 omwezi guno e Jordan ne Ethiopia nga 29 omwezi guno. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omukulembeze wa Zimbabwe musajja mukulu Emmerson Mnangagwa yeewaanye nti yeyakkiriza abadde pulezidenti wa Zambia Edgar Lungu okuwanika nakkiriza okuwaayo obuyinza mirembe eri munne yamumeze mu kalulu Hakainde Hichilema. Akalulu ke Zambia kaabaddeko vaawo mpitewo era pulezidenti agenda okunyuka Edgar Lungu yasoose kusimba Nakakongo n'okwekangabiriza nti talina gy'alaga kubanga ab'oludda olumuvuganya baakoze ebyasungulu babbe bingi nnyo ku bawagizi be. Ku nkomero ya wiiki ewedde Edgar Lungu yateeka eggwanga ku bunkenke nga bwe yeewera obutawaayo obuyinza nti vulugu mungi eyakolebwa abantu ba Hakainde Hichilema nti nga kavulugu yamala bumaze okusazisaamu okulonda kwonna. Wabula ku ntandikwa ya wiiki eno omukulu yali ebigambo bye n'alangirira nti ku lw'obulungi bwa Zambia agenda kuwaayo entebe mu mirembe era n'ayozaayoza bijooto Hakainde Hichilema olw'okutuuka ku buwanguzi. Kakano pulezidenti w'okumuliraano Emmerson Mnangagwa yeesowoddeyo agambye nti gaali maanyi n'amagezi ge okuwooyawooya Edgar Lungu yali aswakidde oluvannyuma neyeerowooza n'akkiriza okwesuba entebe ewooma. Omwogezi we George Charamba agambye nti Mnangagwa afaayo nnyo okulaba nti omuliraano gwabwe guba mutebenkevu era nti bakolagana bulungi nnyo ne pulezidenti omuggya. Wabula alabudde ab'oludda oluvuganya gavumenti e Zimbabwe abadde basagambiza olwa munnaabwe abadde avuganya Hakainde Hichilema okumegga nti tebalowooza nti ne Zimbabwe bwe bityo binaabeera. Agavayo gagamba nti Hakainde Hichilema wakinywi nnyo ne Nelson Chamisa akulira oludda oluvuganya gavumenti e Zimbabwe nti n'ebibiina byabwe birudde nga bikolagana era obuwanguzi bwe babawadde akabugumiriro k'amaanyi nnyo ewaabwe. Bannaffe ag'essaawa zino kangamalirize mu bufunze. Poliisi y'eggomba ng'eri wamu ne y'emityana bakutte omuvubuka Kalibu Temu w'emyaka 35 Katumba Vincent agambibwa okutemula omusaseridooti Reverend Father Kasambula Joseph Atolwenkana z'ettaka ng'onono aziikiddwa olwaleero. Palamenti ya Uganda egumbudde nnyo baminisita abatandikiddwa okwebulankanya mu ntuula za Palamenti ng'ekisanja kye kijje kitandike. Poliisi mu bendobendo ly'ekigezi etandise okunoonyereza ku ky'abasirikale b'e Rwanda abasindiridde munnayuganda amasasi agamuttiddewo ku bigambibwa nti abadde akukusa ebyamaguzi. Omukulembeze wa Zimbabwe musajja mukulu Emmerson Mnangagwa yeewaanye nti yakkirizisa abadde pulezidenti wa Zambia Edgar Lungu okuwanika n'akkiriza okuwaayo obuyinza mu mirembe eri munne eyamumeze mu kalulu Hakainde Hichilema. Ge mawulire ekiro kya leero agundegunde omuteregga.